Bambula Kingdom. Nazari, baka tuonda bafu, baina nteka tika cheri bambu. Akasamba tukumurubi. Why? Cheri kute wobi tegede, na yebi kute wobi ti. Obutwa bwadani. Wache usawa bambula. Warwebi gambe bigenda biitingana. Ngogendo gamba abantu nti cheusa siya nzala. Cheusa ya bachi. Sama cheusa, era ku nsonga eyo yennyini yemu. Lwaki tetuteekawo omumbejja nnaziwa omumbejja n'awangula ennwana zino agenda okuwasa omumbejja nnaziwa abalangira baabaki n'abambejja sakugana ogenda ngaolalalasa omulangira wange mbu yakwata Ettemu Obulyake Effutwa Biva kuki ye banda balo tatu ste mulindire kufa maziga binobyo na mwache usawa bambula bambula.